okuzaamu ebyapa banaye si ya lunaku lumu. Land board ebadde erina okuinvolvinga aba stakeholders okulaba nga ekola ebintu ebiri mu mateeka. Tuwandiikidde pass wa Emuzo okumulaga issues eziri ku kyapa kino oba ku plot season ezawa. Tetulina kyapa kino kyokka ekisomooza. Tulina n'ebyapa ennajja waliwo ekyapa ekyalo bakiyita koko nakyo twasanga bakikoze nenanyini kye yakikola taliiwo naye tugamba Emuzo waki tosazaamu kino kyapa kuba there is no one claiming ekyapa naye ekyapa bakiremezzaawo. Twebaza ministry yatuyamba nesazaamu ebya ekikondo nesazaamu ennyenga awo naye kino ekyekkogo kyo lwaki kiremeddewo. Kino ekyekikwayi manyi constitution ebyo bigenda kukola ki ogenda tuyambako era abantu bano balinze eddoboozi lyo. Honorable Minister, tulina era ekisala ekisomooza nga bwenkulabyeko badde njogeranga ne Honorable Diana Mutasingwa Mutuma ba Honorable Lulume batumye ne baleka ebintu ebimu tebabyogera. Tulina okusoomozebwa ku bintu bya naddala ebibira bya gavumenti. Central Forest Reserves. Guno omuluka gw'ekikwayi gulina ekibira ky'Ennamaziina. Kyali kibira kya gavumenti naye tekikyaliwo. Era ndowooza kyaggwawo myaka nga 10 emabega. Myaka 10 emabega kyaggwawo. Namatibwa. Era ekibira yekimu ekigenda paka Namukuma nakyo kyaggwawo dda. Honorable Minister, twayingira mu office natula n'abakulembeze bange nga wendi political head wa district yen nembabu ne tunnyonnyolagana engeri ebibira gye bisaanyiziddwawo ate ku speed eyayiriiri. Nembagamba bannayi kye tulina okukola kwe kulaba nga ababaka baffe batuyamba bagende mu parliament balikolinge NFA Act ewa authority obuyinza okugaba ebibira bye balowoozezza nti bisaanyiziddwawo. Bajjamu akawaayiro akawa NFA obuyinza okugabira ba private planter. Kuba ffe tulina okukkiriza nti Honorable Minister ekibira w'okisaawawo n'otemamu emiti emikulu naddala abantu baffe basala embaawo n'abookyamanda. Gino emiti emito w'okiwaamu emyaka ng'esatu ena kiddamu ne kigeneratinga ne kisituka okusinga w'osimbawo kalitunsi oba w'osimbawo payini. Kuba abantu baffe w'osimbawo payini ne kalitunsi kitegeezaawo oyo owaba wafuuse wannannyini kalitunsi ne payini era tokkirizibwa kusaalimbirayo. Honorable Minister, era n'ekirala ku ekyo ate bano bwe bazze okusimba kalitunsi ne payini batandika ne bastretchinga ne bajja ne mu bibanja byaki by'abantu. Wogame NFA tukole boundary opening oyinza okuwandiika ebbaluwa omwaka nga tebakoze eki tebarespondinze naye ng'abantu bo bano abasimba kalitunsi bajja balya paka bwe bayingira mu bibanja by'abantu. Tusaba kuba wano bibadde bifuuse bya bufuzi kuba bano abantu baffe abamu abannabyabufuzi abamu balowooza tebamanyi bino era tebamanyi nti ffe tusobola bibabuusa bwe bajja eno ne bagamba district egaba ekibira naye mwe mulowooza tulina we tusayininga wadde ogaba ekibira. Omuntu osituka busitusi wano n'ogenda mu NFA ebugoloobi n'oyogera n'aba NFA ne bakuwa permit oba license n'ojja n'otandika ssaawa ki kibira. Tewetaaga na bbaluwa yerosi wano, tewetaaga ya chairman field, tewetaaga ya district. Naye abakulembeze abazanya ebyobukulembeze by'ekijega n'ebyokudiisa abantu bajja ne bagamba district egabye eki ebibira ngamba nina obuyinza bungi. Honorable Minister, so tusaba mu cabinet mutuyambe kino ngenda kukyogera paka wendiva mu office mutuyambe ebibira byaffe bikoze eki biwaddewo naye ababimalawo beyambisa tteeka eryakolebwa mu parliament. So we mujjamu akawaayiro ako ogenda bonyambi ne wotajja kuziika abantu b'ebuyiko bajja babasanyufu. So
ebisinga tukwata busuulu kyebaagala kyebawulira olulimi lwe bawulira olina yiika 2 ez'ekibanja mpaako yiika emu nkuwe yiika ki oluusi n'emu tebagikuwa baagala kuwa half acre oba si ekyo weegule ng'ate n'ebbeeyi bagiduumudde. So abantu baffe naddala wano mu Buganda bali mu mbeera ey'okweraliikirira ate eno edoketi yo kitaaga tuveeyo ne solution esobola okukwataganya wakati wa b'ettaka n'ab'ebibanja kuba abatuuze ffe batuuka ne batugamba chairman fe obusulu tugenda buleeta ku district ne mbabuuza kati ku district w'obuleeta ogenda bussaawa tewali kuba naffe tetukyakirizibwa kukwata ki ssente. So ffe tubadde tubadivisinga bwe tuti nti omuntu obulandirodi wagaana okukwata obusuulu wandiika ebbaluwa ng'owandiikira ero si wano omugambe nnoonya omutaka gundi muwe obusulu bwange naye simulaba akopinga ero si wano ero si ffe tufune received letters tubeere nazo bwe bamutwala mu kooti abeera ne received copy eraga nti nayagala osasula obusuulu nenkola ki nennemererwa naye kooti nazo zimanyi ziwulira alinamu. So abantu baffe bali mu mbeera eyo ey'ensonga z'amataka. Banaye muzikirize enkome wano jogedde bingi naye nze kyamaani wammwe nze mmanyi ebitusoomoozawa mu district eno ku ddala ku nsonga z'ettaka. Muzikirize enkomye wano ebigambo byange. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaali. Webale nnyo ssentebe era ensonga zino nga zeetoolodde nnyo ku ttaka. Minisita Wala, ensonga etulese wano tugimazeemu ebbanga ddene emyaka kati ngenda bukyanga nzijja mu bukulembeze kuba nasanga ebyapa ebyakolebwa mu bitundu wano. Bitundu abantu ne baleeta okusaba kwabwe mu bakulembeze nga baagala ebyapa bino bisazibwemu kubanga abaabifuna si babituddeko. Ensonga eyo chairman wa district n'andagira nga bayita mu resolution ya council kitu ensonga eyo tugiweere mangu era ne mugamba nti kyetusobola okukola gamba abantu beeno abakubwako ebyapa bajje officially mu land board ne basaba okusazaamu ebyapa ebyo. Ensonga eyo twagiwulira ffe nga tulowooza nno ebyapa tebimazeewo ettaka lyonna lyonna ne mbagamba tusooke tugende we batunakutwala mutusabeewo mutwalewo. Netujja ne tubagamba buli omu n'aleeta fayiro. Nina fayiro 78 ez'abantu abatudde wano nga basaba ettaka kwe batudde libaweebwe. Awo netandikira process netuleeta district staff surveyor n'akola search wano neŋŋamba n'abaali batuddeko abaali balina ebyapa ebyo nga bagambye baabifuna nabo baleete owaabwe tugeraageranye. Tugenda okugeraageranya ngaettaka lyonna eriri wano lyatwalibwa liriko ebyapa ate ebyapa ebimu nga byamala oddetambula nebidda mu mannya amalala. Kati awo twatula nga boodi netwebuulire ku mateeka getuyinza okukola. Sooka netugamba abantu abo tulina okutandika process sazaamu ebyapa ebyo netubayita mu boodi. Abamu tebajjanga era ne bwe naaba neerabidde lwakiri njagala honorable minister Walanga nga tonnava wano okole okulagira pronouncement ng'etuyambako enkya ntuza olukiiko lwa district land board nga lwe lusemba ku nsonga eno eri abantu be twayita mu boodi baagaana okujja ate nga bo balinda ekintu kimu osazeemu ebyapa badduke mu kkooti. Abalala nga balina ebyapa nga 4. Ebyapa ebyo ebimu nga waliwo olwazi abalala nga tewali lwazi. Netwebuulirira senior land management officer n'abalala ab'ettaka ne baŋŋamba ekintu ky'olwazi ekyo kiri nga bw'olaba olutobazi. Tekyandibadde nti gavumenti yandigabye ebyapa ebya freehold mu bifo ng'ebyo kubanga ebeera mineral ya gavumenti. Kale ne tugamba bwe kuba kisoboka aba batuddewo nga bagenda kukuba ejjinja eryo bateese n'abantu abo kiba kisoboka kubanga kye baŋŋamba nga bazze mu boodi ne mugamba muteese ne mbawo obudde era olunaku lw'enkya emyaka 2 gye bansaba gigenda kuba giweddeko. Kaakati tulabe abo baba nga eri abantu abateesezza
tulina obawa omukisa kuteeka kyerindagiro okukola. Era njagala ekibanga kisoboka watuwe ripooti kwezo ensonga n'enteeseganya ezigenda mu maaso banga waliwo abantu be baasasula basobole okukozesa olwazi olwo nayo kimanyike. Bwekibanga si weewaawo ekyo tukikanyeeko ti abantu baagaana okukola ki okukkiriza nga bwe bansaba. Ebyapa ebirala ebitali mu ploti 21 nyambibweko komishona ngeri register basazeemu ebyapa ebyo kuba tutambula ebyapa by'ekkoko nze bitujjanga nzija mu kulandi board nyomba nakusaza mu byapa bitali mu mateeka kubanga etteeka kawaira 59 akogerako nti bw'obanga otudde ku ttaka bw'obanga bafumiza ekyapa ne bakifulumya gwawo wantu nga tewaliwo atuddewo ate ng'atuddewo naye yasabye oba n'ataweebwa mukisa ekyapa ekyo kiba kifu naye process yo kisazaamu ogende eggulu ku bigere. Tutambudde ku kkoko, tutambudde ku ntikkula, tutambudde ku kikwayuunu kubanga ng'ogyeko abana abalala be twali tuyizeko mu boodi ne bajja abajjesani abalala tebajja naye ne bwe tuwandiika komishona tebatuddamu. Honorable Minister mwebaza ku kyekikondo yatambula n'avaawo ne mu buntu n'aga oba mu cabinet sijja genda olwaliro ngenda kutuula mukono n'atuula emukono era bamutawaanya. Ebyapa ebituddeko abantu nga abyatwalibwa abantu nga si babituddeko. Honorable Minister akusaba onyambe mu biiko tubisaze. Nga District Security Committee, we noted that one of the sources of insecurity in the district is matters of land. Eramba irenga ntambulanga nsomesa abakulembeze how we must handle issues of land. Security Committee decided as follows. 1, twakizula that there are people who have secured land titles using forged letters of administration. Honorable Minister, we have investigated this, and on record we have a number of them, and most of them are being prosecuted at the moment. Honorable Minister, Sagadino, issues to do with boundary opening, we have created a new system. 1, there should be proof of ownership of land made by the chairman LC1. 2, the one who is going to open the boundary should be a licensed surveyor. 3, there must be a land title which is not disputed, and we conduct a search as a district security committee. Then 4, letters of administration Donado nedida tudisindika mukoti bad verifying ekyo ekiba kiwoire olwono twayikiriza boundary opening. Ekindi nga security committee twa suspending all illegal evictions okubinga abantu kuki mataka twatesa bubi nawo. So all illegal evictions were suspended by the district security committee. So this is the reason you are receiving very minimal complaints. I want to give you the assurance that we are still firm on the ground with your guidance. Namagezigo agechiku gojango tuwa tuja ku protecting abantu ba byukwe. Era kasita mufuna omuntu yena banaba basumbuwa mutadaga mwide yetuli tulejja kukola ku nsonga gayo.